kola ya fe tuyimiliga ku mukolo tekuenda maso kati tunadda na yulugyanje yomibemu badadini mubite badadini tuyila kukola baani betulira okulunda simwe bantu kusinzira ku mawulire getufunye agesiga kyanaku esheikh n'omuzaata Allah mujjurudde bagiza eggwanga lyonna naddala society wamu ne bazukuli baffe n'abasiraamu bonna mu Uganda nti Allah ajjurudde esheikh ana wataala agumye famire agumye bannaffe naddala omulangira ne gy'abadde akolera emirimu yonna n'omugaso gyonna gye tubadde tumufunamu nga sheikh amusaasire kubanga okufa kyo kyatukakatako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Na yenga hii. It is the final channel of being the no. Onako uruwa leo tusose na mauli de ganaku. Sheikh Muzaata. Afude. Onako uruwa leo. Yo abade wa mauli de agabade gatambula. Ngagalaga. Sheikh Muzaata yabikidwa. Na ye mutabaniwe na avayo na agamba anti. Sheikh achali mulamu. Wabulo uruwa leo. Amauli de oregulo uruwa leo gafurumienti. Sheikh Muzaata. Abadamaze ukusa omuko gwenkomerero. Muzaata anajukirwa nti ye mubanadini bonna yomu kwabo abali most prominent okuvaayo okwogerera ddala ku nsonga z'abantu katugame mu mbeera y'ebyobufuzi talina mbeera yonna gy'abadde asirikiriramu oba gy'abadde yeekweka ng'avaayo n'ayogera omutima gwe ye kyawulira oba kyalabye mu bantu alisti ng'omanyi nti ayinza okwogera ebitakunyumira naye ng'ayogedde. Kankuwe katambika nonga nyonyola ku Bobi Wine. Allah abikuteredde mu baraka gendo okoche
alina bwe yave ayagala okutagala yali akutte ne kubanna byabufuzi ouli agenda kumusajja Allah gwe yaleese mungu oba omwagala oba tomwagala gwe wakirisirika nze nga mpalampa mwali mumpuddeko nga muwalampa oyo fe tumanyi okubala naye ajjanga ayimba ayogera mungu aleeta abantu ekisajja kyabaddawo n'ebiviiriviiri naye Allah yazze n'akisalako ebiviiri n'akireeta oyo kati omwogerako tikimanyi asazeeko ebiviiri n'omuyita ekisajja fenna tugumira muli kyamaanyi gaaki tiga abantu nga tutambula ne wano yali annyonnyola ku ngeri poliisi gyekwatamu abantu saayo mwana wattu ono kyagulanyi owulidde naye avuddeyo n'abo abagenda mu maaso be tulaba nabo tubasabira bamalirize tumanye kati ekyo nakyo tukivuddemu ka tulinde ebiddirira naye pulisi twagala basaba nti efujjo likendeere ndabye poliisi ng'eyuziza amakooti g'abantu mpulira temujja mutwala tumutwala tetujja mutwala tumutwala oli agenze ku ofiisi ye ya ghetto buli gyagibeerako mwomulimu gwammwe mubeere emabbali mulinda ani aleeta effujjo muleme kwesirwaza nammwe okukwesirwaza bwesirwaza mmwe si mmwe mutegeerera omuntu mutajja kuba secuwa tumugamba ddeeko ewwe terina buyinza poliisi terina magezi galowooleza muntu poliisi terina magezi galowooleza muntu poliisi erina kukwata mbeera ng'ekyankalanyi gwe mulimu gwa poliisi ani ze bino ebintu ndi mutendeke ebino ebintu singira poliisi emanyi okuziyiza naye ndabye nga ojja kukola bino neziyiza omulimu gwayo ebyo bya kito kwagala kuleeta buleesi ffujjo mu bitundu poliisi omulimu gwayo yalibadde ebeera awo wabbali okulaba yenna ali bagenda kukolawo kyawo okugjako abalala okunywa omwenge n'okkuba ebidongo ne babuukabuuka waliwo ekinaasinga waawo kali golowooza nti basobola okuvaawo ne bajja bawamba ensi ensi bagiwamba wamba batyogwe mukiina kyakusaaga gwe nina eggwanga olowooza bwe twajja ne tulikwata emyaka 35 egiyise nga terina yali alikutte njagala nditujjako kati ensi tekwatwa bwetyo njagala okutegeeza bakamanda nti abakulira ebikwekweto nti obujinga bugenda bukkula ku bantu oli agenda kukuba mu bantu abannaddiini abannaddiini abali mu misa yaabwe n'omusajja kale abo balina kyabo bannaddiini n'ogattako n'abakulu b'ebika kati oyo omuyaaye baamugjaawo mbuno baagala mutwala Bunyoro ab'ebunyoro tubeebaza kingdom Bunyoro kingdom eyaganye omuyaaye ti abayaaye abo bo simanyi oba ba presidential advisers oba bakola mulimu ki lwaki teba advisinga president teriyo abayaaye mu security organs abaagala okusuula kati oyo omuyaaye DPC eyakuba mu bannaddiini n'abakulu b'ebikati ya gaasi oyo muyaaye entarahamwe oyo ayeekera gavumenti ya Yoweri Museveni naye omukulu wa poliisi yavaayo neyeetonda ate omukulu wa poliisi yeetonda ki lwaki tebatendeka bantu okwetonda mumale kutendeka bantu abasiwufu b'empisa era omusiru omulaba nga musiru nange DPC oyo nagenda omutunulamu nga ndaba siri musirikale naye nga sisobola mumuwa bukulu ku ddaala eryo wulidde egadi ate ekyo kale mukimaze okwetonda kya mu buntu naye bwe mumala okujja ne mwetonda aye temuddayo okukola birala ffujjo muyige mu nsobi muno mwe tutandika okuyigira mwemuve engolokofu naye ebyo byonna byonna ne mubeera nga bibayiseeko kati era kati munoonya ate batuteekeko ti gavumenti ate yassa abantu babateekeko nti gavumenti esse ekubye abantu amasasi n'ebatta naye ng'ekireeta ebyo era kye mbagamba nti twali tuziika eyo emagere sayidi yeeyo eseeta mu babulwadda era poliisi n'etandikatandika n'egende kubaakuba amasasi abo ne mbagamba you people mubeere serious kakati ono kyagulanyi ali ku kyalo kuno kwawangaalira era ono gwe tuziika mulonzi we tulinde kyagulanyi tuwulire ayogera ki bw'ayogera ebisasamaza awo we tumukwatira naye yali tannabaako kyayogera omusiru omusirikale n'akuba essasi n'omutunuulira n'ogandibana abantu kikaaki eno poliisi yo yakikaaki
neka tubategeeza mulimu gwa banadini mumbere fanda bwe mulimu gwa fepi ndiye ngamba gwe mulimu gwa fugwa abo teje abagamba ku kujja ko fe yadde batandise tuisa mu ruganju ba urugaju batukuba muti ya gas gwe tezo kuri encha nga bagete muzata bamutute agende anyonyore ebigambo babye ugedde bwati nenga inze njogera ebyange bitali bya Katonda ebyaffe byetuogera bya Katonda era gwe buli lwonkwata ko bwoti oba okutte ku muntu akola mu ofisi ya Allah era Allah ajja kukwata ajja kubinyonyola ne berutabe lwaleero ajja kubinyonyola oluvannyuma kale mugume tubagambenga kubanga mwe temulina babagamba mwe muli ba genero muli ba kapteni kakati mulina bannabyabufuzi kizibu no kusanga munadini oweri nyadala nga ayogera waliwo obutambi obutambula ngo laba father abami naye nga tebamanyiddwa naye bano benyini abanene bwe bandisuubidde nti nno bagenda vayo boogere ku nsonga ez'abantu because okwogera ku nsonga z'abantu tekitegeeza nti oliko opposition osobola okwogera ng'oyogera ki ekyandikoleddwa si nti mpagidde bano bampagidde wano kati nga muzaata awo abadde asingira ddala okumanyibwa era mu kulwanirira eddembe ly'obusiraamu mu Uganda muzaata y'omu ku abo mujjukira Jennifer weyali aweze emizikiti okwaziina mu kibuga Kampala muzaata yavaayo n'amwambalira sebo ng'agamba emizikiti gireekaana nnyo noise pollution muzaata teyasirika so muzaata tujja mu misinga nnyo because abadde ye muntu ayogera era nga yakugamba asavinga mu ofiisi eya Allah tewaliwo mulala yenna gwa asavinga okujjako okukolera Katonda Sheikh Umula Mirembe ebyakusobako byonna Katonda akusasire namwe mwenna Sheikh yayogera n'abeeranga olaba alinga akulinnya ekkagere ekirungi Eddie Kenzo yali avuddeyo nga bazeewo ne Sheikh mujjukira ka video ke nabawako ku mbaga eyali e Masaka ndoza baali beesonyiye kuba lwe lutalo olwali lukyasinze okuba olunene olutalo olwalimu Sheikh Muzaata then n'olulala olutalo olutayinza kwerabira lwe lwamunyagwa nalo lwali lutalo lw'amaanyi nnyo nga Sheikh ye alina by'ayagala nga ne bano nabo basazeewo okuzza omuliro simanyi na bwekinnyonnyola naye nga mawulire ganaku nnyo Umula Mirembe Sheikh kankwe ka video kano obugamba mutyamu oli mutyamu sibi mutya abaana b'ewaka bampitana mu mateeka nga sizidde mu ggwanga lya Saudi Arabia butuufu defenyo kyano nze mutuufu yekyane kyasinze okunkolera kubanga ennyuma eriko ebinyuma buli ggulire eryenjagala ngenda ku the final channel temwerabira ku sharinga temwerabira ku commentinga temwerabira ku subscribinga because baleeta ebintu nga biri ku originitali taleeta kintu nga tekiriiyo nze buli kinnyumira buli kyempulira nga mutuufu nkimisinga okuva ewaka ngenda ku final channel because it is so open it is so nice ereeta ebintu nga oh my god nga biri kiriya wala era gwe wenna ali ekyo genda ku the final channel obutuufu eyakabi nnyo mutuufu webale tuweereza kubanga oli wakabi mu butuufu nze sijja kulibaza buli ggulire gye njagala nzijja ku channel yo kubanga yekyasinze ze yenkolera nga nze omuntu nyongera okujjukiza nti Happy Faces Give a Smile Project ekyagenda mu maaso mwe tuyambira abakadde nga tubawa Christmas tetugenda sindika Christmas card oba ki naye mulaba video ezo ze tuteekayo nga tiraga nti nno tubawadde Christmas card yaabwe ebintu byetugaba si byakola dduuka oba ki kale be bitono bitya tubigaba mu ngeri nti yeeno Christmas kyamisana kya Christmas oba mmere ya Christmas tugibawa babe nga basobola okubeera nga nabo balya Christmas mu ngeri y'enjawulo olwa ssennyiga omukambwe wabaddewo ebigambibwa nti Sheikh ayinza okuba olumba olumututte ssennyiga mukambwe kubanga ababadde balaba Sheikh ebbanga eriyiseewaawe mabega abadde mugumu nnyo era nga si ye muntu gw'oyinza okugamba mbu nno mu bantu abali obubi Sheikh mwali nedda naye alwadde mangu nnyo banga ndowooza teriweze wadde na wiiki bbiri teziweze ndowooza Sheikh bw'atyo n'abanga agenzi kye tuyinza okugamba kiri kimu nti Katonda asaasira Sheikh buli ekyamusobako naye ate era tetulimwerabira olw'engeri gy'abadde alwaniriramu ekisooka obusiraamu ekirala embeera z'abantu ekyo kya at least badaddiini bangi bamanyi okusirika ng'abantu balina ebibanyigiriza naye Sheikh Muzaata mu birala byonna byonna by'omumanyiiko ekyo nange mbadde nkimumanyiiko ng'era wabeerawo embeera yonna mu ggwanga namba kaninde ku lwokutaano ndabe Sheikh ky'agenda okukola ki okwogera tugenda kukumisinga
Nae, tewali chakola okujako kusabira kati echo kati sugade. It is the final channel. Be in the know. I'm out.